wadde nga ku mulundi guli twabiraba ne ŋŋamba kambiddemu byongere okutegeerekeka. Omumanyi ayitibwa Abul Ashbali Hassan Az-Zuhairi. Ensonga gye twogerako yagyogerako atya? Yagamba nti laysa kullu man waqafa bi'arafati laysa kullu man waqafa bi'arafati yughfaru lahu. Si buli akola hijja nti asonyiyibwa. Lwaki nkivunudde bwe ntyo? Anti waliwo obujulizi obulala obulaga nti buli akola hijja ateekwa okuyimirira mu lusozi lwe mu lusenyi lwe Arafa, ateekwa okuyimirirako mu lusenyi lwe Arafa, kubanga hadithi emu Imam Tirmidhi yagifulumya. Omubaka yatuga nti alhajju Arafa, okufuna hijja oyina kulabikako mu Arafa. Kakati ne wajja wabeerawo ekyasaasaana naye nga si kituufu, wabula nga kinyuma. Kati era singa kyali kituufu, nze nange kyenalibadde nsomesa, naye kinyuma naye kifu. Ekigamba kitya? Buli ayimirira mu lusozi lwa Arafa wa mujjana. Kasito oyimirirako mu lusozi lwa Arafa, kasito oyimirirako mu lusenyi lwa Arafa, osonyiyibwa? Ejjana ogimaze? Sheikh yatugamba nti laysa kullu man waqafa bi'arafati yughfaru lah. Si bwe kiri, si buli haji asonyiyibwa. Shia n'ababbi n'abasazi b'ebirevu, nga haji musazi wa birevu, otuka mu Arafa nga kiwedde. Oyagala kontanya bujulizi? Kati ate sokolabe, kati ate aya ziri ogenda ziteekawa. Kubanga mu Qur'ani ekitiibwa nannyini nsi yatubuulira ebimu ku bisaanyizo byayagala okulaba ku muddu amusonyiwe, oba haji oba si haji. Essula gye bayita Ali Imran aya 31, Allah waffe yatugamba atya? Yatugamba nti qul, bagambe, in kuntum tuhibbuna Allaha, bwe mba nga mwagala Allah abeere mikwano gyammwe, fattabi'uni, mungoberere. Tulina goberani? Nabbi Muhammadi. Oyagala ofuke mukwano gwa Allah, gobeera Nabbi Muhammadi. Dwaki? Allah yatugamba yuhibbukumullah, Allah jabafula mikwano gye. Ate ekyokubiri, wa yaghfir lakum dhunubakum, abasonyiwe n'amazambi gammwe. Wulira, bwe bukokkulizo nannyini nsi bwatutaddeko baani fe abaagala otusonyiwa. Kyetwogerako kikulu, nsaba Allah akkirize tulabe obukulu bwakyo, kubanga nze simanyiyo kya bbeeyi mu nsi ne mu ggulu kyenkana Allah kusonyiwa n'akusonyiwa. Bannange nsaba Allah akimpe, nsaba namwe Allah akibawe, nsaba Allah kiwe ne bakadde baffe, tugende kutuka mu kabbuli nga birungi, ate gali amazambi atofaayo. Allah yakusonyiwa, genda mu jjana. Kati ebimu ku byebbeeyi omusiraamu byanonya mu hijja kusonyiyibwa. Kati bangi balowooza nti kasita otuuka mu lusenyi lwa Arafa kiwedde nga Allah akusonyiwa, ne woba musazi wa birevu, ne woba ojemera Nabbi Muhammadi. Gye kiri? Nedda. Bw'okitegeera bw'otyo n'okyogera bw'otyo n'okisasanya bw'otyo nga bannabwena bakubuuza eno aya giteekawa. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kati ate sokolabe obukwakulizo Allah bwe yateekawo okusonyiwa
tobutuukiriza kati akusonyiwe olw'okuba oli mu lusenyerwa soka olira Qur'ani ekitiibwa eno aya nkisaba ogiseeko omulaka kubanga nze nfuba nnyo obudde obukunyonyola buli kimu si buyina naawe tobuyina ate obulamu bwaffe bumpi ate mba njagala nnyo ensonga kale ogitegeere bulungi nnyo to the extent ng'osobola n'oginnyonnyola munno ng'ozeeyo kisoboka okuba nga mukyala we agenda kukola hijja naye ate agenda ku mawuledi munabbida olaba bwagenda okusoma kye bayita al hajji al mabrur kisoboka taatawo ng'agenda Makka agenda kukola hijja ate musazi wa birevu ye takirowoozaako naaka nti kikosa hijja ye neetaba mabrur nga hijja ntuufu naye nga si mabrur nkole ntya olina by'oteekedde okutuukiriza nga biruwa Allah kijjeeyo butereevu nze nkulagidde aya bwe zisula genda wetegereza aya yolabe qul bagambe in kuntum tuhibbuuna allaha bwe muba nga mwagala Allah abeere mukwano gwammwe enzivunula bwetyo mbadde si papa sibamye bubami wabula kivula ti bwe muba mwagala okwagala Allah kubanga Hasan al-Basri yatugamba nti laysa ash-sha'nu fi an tuhibba walakinna ash-sha'n fi an tuhabba ekinyusi tekiri kuggwe kwagala ojja bitegeera totya asooka mbuulire ekikulu gwe kwagala Allah oba Allah kukwagala kiriwo ekikulu mbuuza mmwe webale nnyo ekikulu kwagala oba kwagalwa tunoonya kyewa Allah kwagalwa era kyova olaba bannange nsaba Allah akituwe kubanga olaba otya Allah n'akikuwa nobeera nga akwagala kyekiddirira oba omaze okuwangula ensi yonna ne mukabbuli ebibi ebirungi kubanga era Allah yafugayo tulaba abaddu beekuŋŋaanya bakose omuddu wa Allah ani oyo nabbi Ibrahim yakola ki yabagamba bave kusinza amasanamu ne bagaana kyekyaddiira n'agatematema ne batula olukiiko Allah yatugamba nti qaalu ne bakkaanya ne bagamba nti harriquuhu shia agatemaate atemate bakatonda baffe olukiiko olunalakanya ku nsonga egi harriquuhu mumwokye wansuru alihatakum mulwanireko bakatonda bammwe in kuntum fa'ilin sooka olabe ekyebbeeyi kyofuna nga Allah akkiriza n'akuteeka mu lisiti ya mikwano gye eno Qur'ani gye nsoma essula eyitibwa Anbiya Allah waffe yatugamba nti qulna ya naaru kuni barda daba nga Allah yakwagadde bane nsaba Allah atwagale Allahumma rzuqna hubbaka nsaba Allah tugabire ekyengera ky'okutwagala abenga atwagala nga tuli mikwano gye wa hubba man yuhibbu era nsaba Allah tuwe ekyengera ky'okubanga nga twagala buli gwayagala kuba kyekola kyokka Allah aba akwagala alina engeri gyakituningamu noba nga buli gwayagala nga naawe wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik era nsaba Allah tuwe ekyengera ky'okwagala emirimu egitufuula mikwano gye daba mukwano gwa Allah Ibrahim obuzibu yatuukamu gwe obugerageranya kilo zimmeka abantu b'ekyalo ne bakuŋŋaana bonna ne bakkaanya b'e Kampala mu Uganda nti etumwokye
kikyolaba waawo ne baleeta enku zibazenkanawo bakuma omuliro nga mukambwe nnyo ne bakwata omuddu wa Allah ne bamukanyugawa mu muliro bo bamanyi bagenda kulengera ng'atulika ng'alaaja namunjokera ki bagenda okulaba ng'ali muliro atambula butambuzi nga talina mutawaana gwonna. Lwaki mpozi mukwano gwa Allah yatugamba nti qulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Allah yalagira bulagizi muliro nagugamba beera nyogoga simayo oluganda lutegedde kale opposite yokwokya kakati omuliro bwolabanga gwokya nanyini nsi yabagulagidde nti yokya bwatyo Allah wakolamu ebintu ibi. Allah yali asobola obalemesa nga bakitandika butandisa eri kati esira gye badde gwenoonya bawe ku salaamu abasiraamu bawe ku salaamu simwogeddeko oyo gojje kyamanyi toli muntu mukulu mu ddalasa muno babuuze basikwogeddeko wa babuuze basikwogeddeko sirajani mpozi ani sirajani Kizito Salamu rahmatullahi wa barakatuh. Ekale bane basaze bananga bibitiibwa nsaba Allah w'ekitiibwa akituwa kiwe ne bakadde baffe nsaba Allah tufule mikwano gye lwaki ebirungi byonna oba obifunye ne mukabbuli walungi totya ate wokola hijja kijja kwanguira okola hijjul mabrur ng'oli mukwano gwa Allah nyina kukola ki Allah nsonyiwe anfule mukwano gwe kiri eki tojemera nga Nabbi Muhammadi oyinza okisaagira mu nkola yira Allah wallahi Allah yantonda bw'ojebera Nabbi Muhammadi nga Allah akukyawa ne bw'obeera seeka ne bw'oba haji ne bw'ofiira ku Kaaba ng'oli musazi wa birevu ojemera Nabbi wo kati wafunayo Nabbi omulala qul bagambe in kuntum tuhibbuna Allah bwe mulyanga mwagala Allah abaagale fattabi'uni temudayo kunjemera yuhibbukum Allah ekyo munakikola Allah ajja kubaagala wa yaghfir lakum dhunubakum abasonyiwe n'amazambi gammwe laysa kullu man waqafa bi'arafati yughfaru lahu ekigambo ekinene mu musomo gwe tuliko nga twogera ku hijja bahaji bameka nga yanyikira kola hijja ngeno bwajemera Nabbi we ate nga agenderedde n'omutunulya n'oyomba n'okoowa n'ogamba oba ebirivu emmezi yabiridde wanno nga yabisaze ate agenda kukola hijja kiki tuliko oyolese okujemera ombaka Muhammadi wafunyeyo Nabbi omulala gwe bulijjo omanyi nti bwe yatuuka e Maka asonyiibwa kasi otuuka musonyirwa Arafa ani yakulimba n'abasazi b'ebirevu n'abasomi b'amawuledi ne bamukweyesa lwaki okonaganya obujulizi nga tomba kamalo kyatula yatugamba nti fa inna Allaha mazima Allah la yuhibbu yatamwa almusbilin abakweyesa wagano keneza engoyi ogenze kukola hijja buli haji asonyiibwa buli haji wa mujjana kati hadisi eyo giteekawa la tusbil togezana okweyesa fa inna Allaha mazima Allah la yuhibbu almusbilin yatamwa abakweyesa ye bwino banno gwe baawulira ne basiramula engoye zaabwe ye bwino gwe wamuwulira nogenda maaso n'okweyesa engoye ze ziringa z'abakazi toyegomba bannange gwe teweegomba kufuuka mukwano gwa Allah badde nkulaga suratu Anbiya nanyini siri yagala tuyige bw'ofuuka mukwano gwa Allah osalwaki bannange nkubuuza nga tonnafa kiki osalwa
Allah nakuteka mu listi ya mikwano gye. Nannyini nsi eyakwetondera tetwaliyo ng'atutonda. Singa otegeera, singa ofumiitiriza ku obukugu Allah bwe yakozesa ng'atutonda, tewalizeeyo munyiiza ng'ogenderedde ng'ate tawuba weeri. Mu hadisi emu omubaka yatuwa ekyokukola yatuga nti wattawbatu ma'rudatun ba'du walakinna tawbata ma'rudatun ba'du. Tawba yiino wagenze ku mawuledi tonnafa, omwoyo tegunnatuuka mu ddokooli, olina ka chance akeenenya n'ogamba Allah nsonyiwa sikyaddira naye emputtu yaki g'omusiraamu. Ate gwe wabaddeyo ku madda ga mbogo bulijjo olimu na bida. Wattawbatu ma'rudatun ba'du. Lwaki tokola tawba n'ogamba ti Allah nsonyiwa sikyaddira nga Allah akusonyiwa? Inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq. Okumanya Allah tanyumira kutookya. Allah ayagala atusonyiwe, ayagala atumwenenyeza atusonyiwe, tugondere Nabi Muhammad mu bye yasomesa, tumugoberere. Yali alagawa naye talina gy'alaga, yali ategeeza mugoberera mu bye yakola ne mu bye yasomesa bye yalagira. Gwe kola nga bwe yakola, tolina kyojja kufiirwa. Bwe otagalamu bw'oti tawuba nga Allah akusonyiwa. Okumanya Allah ali yeedo tusonyiwa. Allah talina gwatasonyiwa kasita okola tawbatun nasuh nga tawba eri kiriya nga Allah akusonyiwa naye oba olina amazambi agatajja mu muzikiti muno. Lwaki? Somako mu Qur'ani olabe, inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariqi. Nga tunabeerawo waliwo abasajja balina emitima emivundu. Bakola batya? Bayokya abasiraamu nga Allah abalaba. Thumma lam yatubu. Okivunula otya? Ate ne bagaana okukola, siwulira, tawuba, ne bagaana okwenenya. Kati Allah yali ategeeza ki? Baba kukola tawuba, baba kwenenya. Allah yali redo. Naye ng'ogomanyi kye bakola? Gomanyi kye bakola? Olw'obunene bw'ensonga, olw'obunene bw'omuze gwe bakola, ekigambo kye bakola ku nsi ya Allah kuno kinene. Olw'obunene bwakyo Allah yatandika na kulayira nga tannaba kitubuulira. Yagati wassamaa'i zaati lburuuji walyawmi lmaw'uudi, okwo nakulayira, washahidi wa mashhuudi qutila ashabu lukhdud. Bakolimirwa abantu abo. Lyerinnya Allah lye yabawa bannannyini linnya annaari zaati lwaquudi, ne bakumamu omuliro gwakira ddala. idhum alaiha shuhudi, ate nga balabira ddala nti omuliro kati gwase. Ne basulayo abasiraamu ne batulika nga balaba. Bakisalawo ate omunnange be b'amaanyi. Basalawo nga buli asiramuka nga bamusuulayo wa mu kinnya kitya mpozi ekirimu omuliro. Nene eddiini ya Allah abantu tebadda mabega nga basiramuka, naye nga buli asiramuka nga bamusuulayo. Kasita osiramuka nga bakusuulayo, bayokya abasiraamu. Inna alladhina fatanu almu'minin, abakola ekikolwa ekyo ku basiraamu abasajja, walmu'minati, ne ku basiraamu abakyala, thumma lam yatubu, uli ekisa kya Allah, thumma lam yatubu, ate ne bagaana n'okwenenya, falahum adhabu jahannam. Kati mbateekewa, ngenda bateeka muliro jahannam. Walahum adhabu alhariqi, ngenda bookya. Tuyigawo kimu, ekisa kya Allah kyayitirira. Wallahi baba kwenenya, simanyi mpulira. Siwulira? Allah yaliredo basonyiwa. Awamu n'okuba nga kye bakola kinene, kye kyetwejjukanyako.
tuli kwogerako ne bahaji abagenda e Makka balowooze nnyo ku hadithi eno. Omubaka gye yayogera yafulumira mu sahihi Muslim. Omubaka atugamba nti alhajju almabrur, alhajju almabrur. Abakyali bava mu ddalasa yaffe ebimu tebajja bitegeera oba nefe munange twatangala bulungi hajju almabrur efaanana etya. Kati omubaka atugamba nti alhajju almabrur, omusiraamu n'amala akola hijja ng'eri kiriya etya bilkasbi alhalal, nga sente za halal. Almujarrada min albidai walmaasi, nga hijja ye terimu kwolesa bidaati. Si musazi wa birevu, si musomi wa mawuledi, si mukweyesa, si nga hijja eri kiriya. Nomala okola hijja ng'eri kiriya, fesi nsiraamu, engoye nsiraamu, nga wolina otunula kisiraamu, nomala ogende e Makka n'okola hijja n'olabekako mu Arafaati, mu lusenyi lw'e Arafa, oba okoze kye bayita alhajju almabrur. Kati hajju almabrur omubaka yagyogerako atya? Yatugamba nti laisa lahu jaza. Bakutenda ekyegyo, wulira bwino, laisa lahu jaza. Eyo hijja bwetyo Allah tagigabirako mpeera illa aljanna, okujjako ejjana. Teri mugezi okujjako nga Yesu ng'akole ku hijja. Era nga bw'aba akola hijja ayagala kukola alhajju almabrur. Mbadde mu kugaziirizaamu ebigambo bya Sheikh Abul Ashbal. Yatugamba nti laisa kullu man arafa, laisa kullu man waqafa bi'arafati yughfaru lahu. Si buli haji nti asonyiyibwa. N'abasaze b'ebirevu ne bamukwesa, n'abasomi b'amawuledi, n'abayimbi. Kubanga omwaka gumu nawulirako omukyala yali muyimbi yagenda n'akola hijja, omutima ne guŋŋamba nti kati agenda kukola tawuba wanno, olwakomawo n'atimba ebipande ng'agenda kukola sho ng'ebibegabega biri bweru, naye nga nti eno hajja tiyiyoyo yakoze hijja nera bwafaanana. هل كل من وقف بعرفة يغفر له؟ شيخ يغامبا ليس كل من وقف بعرفة يغفر له. سيبوا لي أقول حجة أنت أسنيبوا، إنما يغفر من كان حجه مبرور. الله سنيوا أبوك أبقول حج المبرور. Mukutangaza kino Allah kyatubanja tusonyiwe. Mukutangaza Allah kyabanja bahaji abasonyiwe, abawejjana kwe kuleetera ebitegeeza nti munnange waliyo omuddu kintu kyakola, waliyo omuddu ebintu byatuukiriza nafuuka mukwano gwa Allah. Bwefuuka mukwano gwa Allah bannange oba omaze. Nenkuleetera ku nabbi Ibrahim, Allah yamufuula mukwano gwe. Kati wulira bamwerijjako mbu bagenda kumwokya, Allah ng'abalaba batya bankuza. Sowulira okumanya Allah w'amaanyi, awo kaali asobola balemesa mu programu y'okutya abenku. Atya mpozi nga kisoboka otya abenku kyekidiira mwatya bakunku bomala okutyaba kikidirira ndibinyogerako bipya tembiwulirako bwe ngamba okutyaba enku kipya kati mumbuliremu. Butuka mu kibira n'otyaba enku kyekidirira gambo zisiba kinywa n'oteeka ku mutwe n'otwaleeka. Siko kutyaba enku. Allah yita kisobola ng'omuddu asiba ekinywa ky'enku agenda kwokya Ibrahim, kati Allah n'ateekamu omusota akituusa. Nannyini si yali asobola obalemesa ku topiki y'okutyaba enku, niye baleka ne batyaba ne batuuma entuumu eti
nakino Allah ali akisobola ne bakomamu ne gwana okwaka ne bakomamu ne gwaka bulungi ebisolo byonna ne bivayo nga biguzikiza tebagala bwekye mukwano gwa Allah okujjako ekinya kyeba wazikha kyo muneyo yavayo ne kikumamu gwake kyetaba mu lukwe olubonyabonya mukwano gwa mbaka natuga nti okutolele wazikha mukitte nakatukiyiga bwekirabako ngaokuba ngaofuna empeera lwaki kyetaba mu lukwe olwokya mukwano gwaniyaga nti mukwano gwa Allah bamumanyiira mu hadisi mwambaka yatugamba atya yatuga nti man aada li waliya omuntu eyerijja ku mukwano gwange namuwalana faqad adhantuhu biharbi muguddeko olutalo man aada li waliya faqad adhantuhu biharbi kyabbeeyi wulira Qur'an muswata anbiya bamaze okuba muliro bamukute bamusuulayo bannange nsaba Allah kize tufuke mikwano gye kyekyaddirira yagamba nti hasbiya Allah bonna bakuŋŋaanye bagala kumwokya atulike aveewo bamuwone gasiya omudu yayogera ekigambo yagamba atya hasbiya Allahu wa ni'mal wakil nze byange mbikwasiza Allah ate Allah ajja kumalira amwesigamira abamaze ne bakukuta ne bamukasuka yeeri abagutonyamu bwati Allah yatuga nti faqulna ya naru neŋŋamba nti owanja muliro ani agamba ani bakasuseeyo kitwala budde kyotonyemu naye Allah ayina obuyinza nga tannatonyamu oda yatuuka mangu ku muliro nga oda egamba etya Allah yagugamba kuni barda beera barda beera nyogoga opposite ya yokwokya oyo tomwokya oyo mukwano gwa kuni barda beera nyogoga wasalama ate ng'oli wa mirembe ala Ibrahim daba Allah nakwogera n'erinnya yamwogera erinnya oyo tomwokya era bannatafsiri batugamba nti Allah yayongerako ekigambo nti wasalama era ng'oli mirembe lwaki abakutowa odemu nti nyogoga ani ekiwulyako gwalikoze ekiragiro kya Allah ekyokunyogoga ne gufuuka ayisi yaligenza ogutonyamu nga ayisi kati ate ayisi yali badde akosa mukwano gwa Allah yagugamba nti wasalama beera nyogoga nesagala ayisi tukola ayisi Ramadan. Bueno, es magira cantidad.